mu njiri simanyi Yesu wa Bayibuli waki nowa Quran alimu ekyo ekibinja so nampa audio nampa Bayibuli eya audio nga bali baginnyonnyola nga bw'olina okukola ki kati olwaleero mbadde njiwuliriza ne mpulira ekisa ekyenjawulo nti bw'oba ng'oli wano ng'oli mubuulizi wa njiri nga weebase zuukuka kola ki bw'oba ng'oli eyo ng'olaba tobitegeera situka genda obuulire enjiri muganda waffe atugambye wano ekigambo ekisembyeyo kibadde kiddirira ekisembayo genda mu famire yo ofuna abantu 10 abantu bameka 10 obabuulire enjiri okumala ennaku 10 ebisigadde birekere Katonda yakola ki yalokola gwe genda obakole ki babuulire Mukama yebazibwe amina n'olw'ensonga eyo buli kye batugamba tukikole kiringa ekikaluba kiringa ekizitowa n'ekigenda tuyamba kigenda nakuyamba abantu abalala Mukama waffe yebazibwe Yesu olwaleero tugenda kuwulira ebigambo bingi testimony yange mujagala musumba ali luddawa musumba waffe afulumyemu nze ngenda musaba wangi atutegekere overnight ngenda kukomawo badde simanyi wano waliwo ekkanisa ennene efaanana bweti kubanga testimony yange ne bwe naagibawaako essaawa emu n'ekitundu gye mumpadde tosobola kumalayo testimony ya ssaawa meka ate saagala nnyo kuleka abantu mu suspe nga balimu bali awo baga kati kyekyaddako oba kyekyaddako nsaba obudde nga buki buwanvu babadde bampise ku Friday mu overnight naye nga ate Saturday ngenda kutravelinga kati nga sisobola kola ki okujjako bawo obudde obukola ki obutinitini ate nga kyekintu kyesikola ki ate nga saagala kunnanga wange ne sitagenda kubanga kintu kibi nnyo oleetera abategesi okubanga bababuusabuusa second fe tuliwo kutereeza kanisa ebuze abalala bye babadde bakola fe tulemu obikola ki obikola bonteeka ku kipande kyo nti ngenda kujja nvudde mu kasenge ndi mu closet ndi mu kusaba oyo mwana azze wange emirundi 3 yajja luli nandeetera ebbaluwa Moses najjanga nnoonya kubanga amanye wange gyensula najjanga akola ki nandeetera ebbaluwa nemuga kale ebbaluwa ngifunye ngenda bakubira ngenda bakola ki bakubira nakeera olwaleero ku makya timunnange bagambye nemuga nti ndi mu kusaba era mutumidde na mwana nemuga agenda omugambe ndi mu kusaba kyo nakitegedde omubuulizi yankubidde essimu ndi mukola ki mu kusaba nanyinyonnyola nja kujja sijjagana kola ki kujja genda obagambe nja kola ki nja kujja Mukama awe nnyo mukisa Moses oyo mutabani wange nnyo Moses ndudde naye emyaka gyange gyonna gye mmaze mu bulokole mbadde ndaba Moses obulamu bwange mwetowaze nnyo yeetaaga bwetaazi Katonda kumuteekako breakthrough kyekyo kisooka atya Katonda era amwagala nnyo Mukama yebazibwe era ensonga ffe abamu tuyimirira gyali mu ngeri emu oba endala nze ne David Ronald Mubiru simanyi Pastor Mubiru mumumanyi agenda kujja tuyimiridde nnyo n'omwana oyo ayagala nnyo okusaba ayagala nnyo Katonda Mukama yebazibwe amiina ffe ate abamu abakimanyiiko mu Katonda tukkiririza mu Katonda akyusa abantu ate Katonda asobola okuyamba abantu najja abantu mu nfuufu n'abatuuza gyotakola ki gyotasuubiranga nako oyo Moses namugamba gwereberako buli ka conference kagende mu buli kigenda olunaku lugenda ku kyalu ensi tejja kuddamu kukkiriza nti Moses ye Moses Mukama yebazibwe amiina yensonga lwaki ffe abamu tumwagala mu mbeera eyo yonna gyakola ki gyali muso Mukama akuwe nnyo omukisa era okujja kwange wano anoonyeza nnyo yonna gye mbadde mpaka okutuuka wano Mukama yebazibwe amiina n'olw'ensonga eyo nsaba musumba atutegekere overnight batuyitire buli muvubuka saagala muntu anaasula mu nnyumba kwolwo olunaku oba yaddi agitutegekere nze nja kujja Mukama yebazibwe nja kola ki nja kujja nina ebyama bingi bye mutamanyi nina ebintu bingi
bye mutalowoozangako. Mpise mu bintu bingi, naweereza sitaani kumala emyaka 23. Manyi buli kanyomero, manyi emitego gyatega abayimbi, manyi emitego gyatega abaevangelists, manyi emitego gyatega, kubanga gy'emirimu gye twakolanga. Gino nkugamba nti nayita mu training ya myaka 20, 20 years, training how to deal with spiritual realms, embeera ez'omwoyo diringa otya nazo. Ne mala okutrainingibwa spiritually ne ntandika obikola physically mu buliwo. Kati nina ebintu bingi bye neetaaga okuyamba. Olwaliro ngenda kudiringa nabaki? Olwaliro ngenda kudiringa n'ababuulizi ba njiri. Nina ebyama bingi nnyo abasabi. Era mbeera emutundwe mu basabi. Tulina emyezi gino, emyezi guno omwezi temugumanyi. Omwezi gwe11 guno. Ku lunaku lwa Monday. Omwezi gw'omwenda ngenda kuza omwezi 11. Lwabadde lunaku lwaki? Lwa Monday. Olwo olunaku abasabi mulina kubeera mu kusiiba na kusaba. Kubanga buli we tubeera mu oguno omwezi mwe mufiira abantu b'otalowoozanga nako. Boyinza okulowooza nti bantu ba mugaso nnyo. Kati bo baintasesa bakimanyi era mutundwe bali mu kusaba na kusiiba. Ogw'omusanvu, ogw'omwenda n'ogw'ekumi. Egyo tubeera mu kusaba na kusiiba. Kyova olaba mbadde mu closet gye nvudde n'enzija era nva wano nziruka kuddayo. Guno gwonna omwezi tuli mukola ki? Mu kusaba. Kati bonna bino bizitowa tebabitegeera, temwewuunya lwaki abantu temubakola ki? Ekintu ekikwatagana mu kubuulira enjiri, ekikwatagana mu kusaba, ekikwatagana mu kusiiba, si bonna nti babibeeramu. Bibeera byabo abalonde. Katonda baataddeko omugugu ku lw'ensonga. Gwelooza abantu bakola ki ewaka? Bali ku ma TV gaabwe. Olowooza balina kye baliko? Bali ku busoopu. Busoopu bwe bali mu kulaba. Tibuli kirala kibaliko. Kati ebyo byonna nina wano emiko, nina wano targeti zonna eza New World Order ze mutalowoozanga nako. Kiki kye babategekedde through the media? Muwooza muli mu .com generation, muli mu mbeera gye mulowooza nti eriki, but kizikiriza omuntu wammwe waaki ow'omunda. Bingi nnyo bye batamanyi. Mukama yeebazibwe Yesu. Kati olwaleero tugenda kudiringa n'abasabi, tugenda kudiringa n'ababuulizi b'enjiri, tusobole okumanya tweyisa tutya, tukola tutya. Mukama yeebazibwe nnyo. Amiina. Nzala nimbuulidde enjiri sina we situuse. Ntambudde Uganda eno yonna buli kanyomero konna, naye ekyo kyatwala Katonda okunzikakkanya wansi, kubanga nze nali siyogera na muntu yenna. Nga soogera naawe tolina kyogenda kumpa, tolina kyongattako. Nga mbulamu bwange njogera n'abantu bana: Roger Mugisha, Joseph Mayanja, Jose Chameleone, Juliana Kanyomozi ne Steve Jean. Bana bokka be njogera nabo, abalala tongasa. Tolina kisina kyenkwetaagisa. Ekyo kyatwala Katonda for 9 years nga ndi mu deliverance, okukakana okubanga nsobola kati okgenda n'ensula ne mu kayumba akaakasiisira, ngenda ku bizinga eyo mu nnyanja nembuulira enjiri bakusuza nga teriyo walala wonna wogenda kusula, okujja nga ogenda kusula mu kasiisira n'okasulamu nga kawunya ebyennyanja naye n'obuulira enjiri enkera abantu ne balokoka. Mukama yeebazibwe. Kati ebyo byonna tuze tubikola ki? Naye ekyo kitutte Katonda okugjamu amalala wangi, okukakkanya otandika okufuuka kyoteekeddwa okufuuka, kyetaagisa Katonda. Wabula Katonda tasobola kuyingira gy'oli okuggyako nga ggwe omaze okusalawo noga nti Mukama ekimala kikola ki? Katonda tako birungi byokka bwe buzibu bwe tulina. Twagala tubeere mu mbeera etya? Ennungi yokka. Eyo gyo tugibaddemu. Tugikoze eki? Tugibaddemu. Nebaza Katonda ku Sande banyanjudde, agenda okubeera mukyala wange yanyanjudde ewaabwe, naye famire eri gye twagenzeemu nga baprotestante nnyo nnyo. Muwala waabwe ye yalokoka. Muwala waabwe alokoka, abaleetedde omusajja omulokole mu famire. Taata nga yali tayagala kuwuliza byabaki? Byabalokole. Ffe tubadde tusituka ssaawa 9 ogw'ekiro, zibadde ssaawa 10 ez'ekiro, buli lunaku okumala emyezi 3 nga twagala Katonda alabise ekitiibwa kye mu famire eyo gye tukola ki? Emyezi 3. Mukama yeebazibwe. Twatuuse ku kyalo, ekyalo kyonna ne bakkakkana, ne bakola ki? Kubanga abantu be nasitudde nga tebabalabangako, abamu babalaba ku TV.
omusajja akola ku radio, akola ku TV. Nasitudde buli kikonge kikola ku radio ne TV. Omwogezi wa TV. Nendyoka nsitula abasawo e Mulago, nendyoka nsitula nagenze naba MP basatu, nagenze ne minisita omu. Kana tutuuka ku kyalo, ekyalo kyonna kyonna ne kizikira ne kisirika. Ne batandika okulaba Katonda. Katonda nga twamugamba nti tuwe bye tutwala. Ensi ekola ki? Nampa omwoyo w'amagezi ne tusiba ebirabo mu nsi bajje batalabanga nako. Kati taata yavuddeyo nga kakkanye, basenga bakakkanye, kati nga buli omu akkiriza Katonda nti Katonda gy'akola ki? Gy'ali. Mukama yebazibwe. Kati ekitiibwa kya twakirese ekyalo kyonna kyasigala kigamba bannange baleese n'abasitulire Kirwana Africa best man wange yayimbye ennyimba 3 ku mukolo. Florence Lukundo yakola ku bya coordinator. Oyo ye yaleese ne bagamba maama abayimbi badde bakolanga ki? Tebalaba nkuba bawulirira buwuliriza eri bo bategese ebyabwe eby'ekimisiri ffe twazze n'ebyaffe nga bigulumiza Katonda. Ekitiibwa kyonna kisituka ne kidda eri Katonda. Kati essaawa ya leero bakuba n'abatagamba nko Mukama yeebazibwe naye boogera nti Mukama akole ki? Yeebazibwe. Kyekiri kyekugambye nti omubulizi w'enjiri, enjiri eteeka okuba nga yaki mu buli eriya yonna yonna. Mukama yeebazibwe nnyo Yesu. Amiina. Haleluya. N'olw'ensonga eyo bw'obanga oli wano oli mubuulizi wa njiri, tugenda kudiringa n'ebintu bibiri. Ekisooka yo character. Yo what? Character. Tubayisitako ku kkubo. Tambula nnyo n'omuzeeyi Apostle Bunjo Nyumu, taata wange yanzaala mu mwoyo, ndi mwana we. Ne tugenda ku kkubo ne tuwulira abaana babuulira enjiri ku kkubo. N'ogamba oboona ali ku ki? Oboona ali ku ki? Okyebuuza oba omwana ali ku ki? Ng'owulira byabuulira ye kennyini talina kwegamba akulagira ddala nti yes, awulira nti waliwo ekyamusindiikiriza ogenda okubuulira ki? Enjiri. Naye kankubuuze, gwe omubuulizi w'enjiri ali wano, omanye enjiri eyo gy'obuulira waawe yasookera? Era ani yasooka enjiri eyo? Mukama yeebazibwe. Kaakati bw'obanga oli mubuulizi wa njiri, ddayo osome ku Yokaana Omubatiza ajja atya okubeerawo mu nsi. Soma ekitabo soma ebitabo ebisatu ebisooka bye byogera ku kubuulira enjiri okwaddala. Ogenda kubuulira enjiri y'oku kkubo. Yokaana Omubatiza ye yagikola ki? Ye yagitandika. Naye Yokaana yeeyisanga atya? Enjiri teriimu kutya. Essaawa eno osobola okutuuka wa pulezidenti n'omugamba nti ssebo, bw'ati bw'ayogera Mukama, lekera okukola bw'oti ne bw'oti. Ng'obulamu bwo okimanyi tebagenda buwaayo babutemeko obulago. Mukama yeebazibwe Yesu. Nsaba kubikkulako mu kitabo kino owulire. Omubuulizi w'enjiri w'oku kkubo owulire, kubanga olwaliro bye njagala tudiringe nabyo. Nja kuba mbateeramu ne testimoni yange mpola, kubanga sisobola gikwatako, mugenda kusigala mu bbanga ate nga mpeereddwa essaawa emu n'ekitundu, tinjagala ngikozesa. Mukama ffe yeebazibwe Yesu. 1 Peter chapter 5, Peetero ekisooka essula ya 5. Omutwe gwaffe gye mugumanyi gye guli mu kubikkulu essula ya 12 onyiri wa 11 nti baamawangula lwaki? Olw'ekigambo. Tugenda kuwangula Sitaani olwaki? Olw'ekigambo. Kati njagala owulire. Njagala okole ki? Peetero ekisooka essula ya 5 okuva ku lunyiriri olusooka. Kale mbuulira abakadde abali mu mmwe, nze mukadde munnammwe era omutegeeza w'ebibonoobono bya Kristo, era agabanira awamu ekitiibwa ekigenda okubikkulirwa. Olwokubiri, mulundenga ekisibo kya Katonda ekiri mu mmwe nga mukirabirira si lw'amaanyi naye olw'okwagala, nga Katonda bw'ayagala, so singa okwegomba amagoba mu bukuusa. Naye
naye ku lw'omwoyo. Awo wabadde ka point kange. Bangi ababuulizi b'enjiri mugenda kukuba okubuulira enjiri nga mugibuulira lwambaddewo ntya, lwaleero nnyimiriddewo ntya, leero ŋŋenda kulya ki, leero ŋŋambya ani, leero nnumbya ani, nga karakita zo tezisobola wadde okubuulira enjiri n'omulundi n'ogutya n'ogumu. Bw'ojerega abantu, bw'obavuma, bw'olabanga ali mu kusaaga, eno enjiri eri bizinensi y'amaanyi eri Katonda, kubanga buli omuntu omu bw'akyuka bw'ati nadda eri Katonda, eggulu lyonna lijaganya. Buli omuntu atya omu bw'ati. Naye kati baatufudde n'otufuula ku street nti byakukola ki? Byakuzannyiramu buzannyizi. Nsoose n'aba street. Kubanga omubuulizi w'enjiri wenna oteekeddwa okubanga 1 tulowooza ku nnyambalayo. Oyambadde otya ng'ogenze ku street? Eyo nnyambala naye matalinga. Ddayo olabe Yokaana bwe yayambala. Yali ategereza ddala kyalina nga n'ekibukutu akikoze eki? Akyesibye. Tuli mu biseera bya luvannyuma. Tuli mu biseera byaki? Abantu obabuulirire ddala ng'omuntu alabira ddala enjiri eriki. In fact enjiri y'oku kkubo. Alo? Enjiri y'oku bameka ng'oli wano obuulira enjiri y'oku kkubo? Akyali omu. Omulimu nno gukyali munene. Mukama yeebazibwe. Enjiri y'oku kkubo eyo efumitira ddala mu mitima gy'abantu. Kubanga bw'osaba Katonda n'akuwa kiki ogenda okwogerako, oba ogenda kwogera n'abantu abo abatasobola kutuukibwako. Amarediyo tebaagala gawulira, n'amativi tebaagala gawulira. Ebyo ngenda bituukako kubanga ate ekiri eyo nakyo kika. Mukama yeebazibwe. Amiina. Enjiri y'oku kkubo esooka kutulowooza, tusooka kulowooza ku nnyambala yo. Oyambadde otya? After ennyambala tutandika okuwulira enjogera yo. N'ennyimirira yokka gy'oyimirira ku street ng'oyogera. Nze bwe nali ndi mu Bible College ewa Apostle Bunjo, baali batuyigiriza how to oyimirira otya mu bantu. Tulina discipline za pulpit ne discipline z'enjiri tuzirina. Togenda gera nga bubulira abantu enjiri oga omanyi kati nze sina we sitatambudde, sina kika kya nnyonyi kye sitalinyeeko, naye ne bondaba ndi muntu wa bulijjo. Emmotoka tezikyamenya kati nninya ne takisi, emmotoka njirekayo ne nninya takisi. Bulungi nnyo, ndi wa bulijjo. Tekirina kye kikola ki? Situgenda kubuulira abantu bano njiri olw'okwegomba kwaffe ku ebyo bye twagala tukole ki? Tubeere. No way. Mukama yeebazibwe Yesu. Otambula nga ggwe kennyini oli alabira ddala nga ky'otambula okitegeeza. Mukama yeebazibwe. Abaagalwa mwenna abatuwulira, olwaleero tuzze okuleeta amawulire amalungi aga Mukama waffe Yesu Kristo. Abooluganda tusabe mwenna eyo gye mukola ki? Gye muli. So si kukudaalira abantu wasuze enjala, laba nno wenna onyiiga otegeera. Kati agenda kuvaayo ng'agamba ye naye bannange omuntu eyandibadde ambuulira enjiri okuddamu ki? Ate ng'akudaalira mu kudaala ajerega mujerege. Tandika omuntu okwogera ku ekyo kikutwala mu masabo. Ne Katonda akikola ki? Ye muyinza w'ebintu byonna, buli kimu akisobola. Ayogera mu Lubereberye Essula ya 17 nti nze Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Kitegeeza n'abo abasamize ye bakola ki? Tuddukire gy'ali. Yes, talabikako talabwako, but lowooza ku ebyo bikuliko. Otandika okulowooza ossa otya, weebaka otya, obudde ne bukya n'osigala ng'oli mulamu, enjala n'ekuluma. Lowooza ku bintu ebitalabikako Katonda byeyateeka munda mu ggwe bikuleetera okumulowoozako nti Katonda. Tandika omuntu okutandika omufutirisako ekyo kyakola ki? Otandika okugenda okuleeta enjiri ng'omuntu agiraba ng'ekola ki? So si kumugamba nanti wasuze waagundi, eyo gye wasuze waliwo ekyamututteyo. Nze mbuulidde bamalaaya enjiri ne balokoka. N'obatuukako oli n'akugamba nti amazima gennyini kino okwetunda neetunda naye saagala.
nina abaana basatu. Omusajja bwe yanzaalamu abaana yadduka kale asooka waamu ababiri baagundi naye bakola ki butufu nanoonya ekyokola kyakola ki kyambula. Kati n'otuuka ng'olina okugjayo ekyo ekyawandiikibwa Mukama otandika okimujjukiza nti omulema bwe yajja Mukama namunayi sina kye ŋŋenda kukuwa. Asabiriza ali wali Petero naga tetulina okuggyako kino ekigambo kye tulina Kristo. Kati tandika okuteeka Kristo omulamu munda mu ye atandika okukyusa ayingirewo mu mbeera ze kubanga bw'anaayingirawo ebyo bigenda kukyuka. Tubalabyeko ab'enzaala 10 oli n'amuwasa. Gwe n'okwata omutwalo ogugwo gw'obadde olina n'omugamba olwaleero nkwegayiridde nina omuwala yankaabye amaziga nga nkola wa muzeeyi Kiganda awo nga muwala mulungi ng'ali ku street yeetunda mu Kisenyi awo. Ne mutuukako ne mubuuza naye kiki ekikukozesa kino wandibadde oli mu bufumbo. Nagamba ssebo oba onoongulangula ndeka nina ebizibu byange oba tongule tambula ogende. Naye mugamba kiki ekikutuusa ku ssa lino? Nagamba nina abaana aba naye nnoonyezza bwe nnyinza obbayimirizaawo naweereza ku mmere kaga n'atandika okunyumya eyava mu gundi mu sitore yali ki. Ne mubuuza kati olunaku nagamba nti bwe nfunayo kama nanyamba ne nfunayo abasajja 5 ne bampaayo 2 oba 3 nga ndiisa abaana. Ne mugamba nkwegayiridde ne nkwata omutwalo 10 ne mugamba olwaleero nkwegayiridde tokkiriza musajja alina kwebakako genda ati sitoliise abaana ewaka nkwegayiridde. N'alyoka akaaba amaziga ng'obulamu bwe tafunangayo muntu yali amuwadde nusu 10 lwa bwereere. Oli alumuwa amuwa kumukola ki mukozesa. Ng'owulira ddala ennaku ekola ki ekuluma. Naye oli bw'ajja asalira basalire musango. Wali wano oli malaya weetunda teggulu togenda naddifuna togenda nakola ki tunoonye solution. Kati nga nzirayo nze omubulizi w'enjiri ayimirira mu congregation nyimirira mu bantu emitwalo n'emitwalo ne ntandika okuddayo ne mbuuza Mukama kiki ekivuddeko wano. Mukama naga nti kakati ekyoyo kyawamba abasajja bali under attack. Abasajja tebakyalabirira bawala tebakyalabirira bakazi baabwe ekintu kyabakola ki kyabalumba. Kati tulina kudiringa n'okkuba ekintu ekyo ekyawamba baki jjukira abasajja gy'emitwe egirabirira amaki amaka. Kati obuvunaanyizibwa babusudde tebakyayagala kola ki. Kati ono takyalina solution yonna ayina kumaliza ng'akola atya. Kati ffe 3 5 abaana abali mu kkanisa tuddeyo tusabe tukutule ekintu ekyo ekyalumba abasajja baddeyo mu buvunaanyizibwa bwabwe mu gundi yaabwe gye balina okuyimiriramu. Ekyo ekyokwetunda ku street kigenda kola ki. Mukama yebazibwe. Then tumanye kubanga omuntu kubanga ne bw'onodduka obuvunaanyizibwa era ogenda busanga kiriza obakola ki kubanga tokulanga odda mabega okulodda mu maaso. Mukama feesu yebazibwe. Kati abantu bakyalinayo ensi kati yafuuka ndala. Abantu bakyalinayo na love kusembeza mwana omuntu yenna kulya mmere waka kumusembeza mu mbeera gyali muze nina abaana 5 bendabirira 5 nabasanga ku street nabasanga mu church ku anointed. Mama waabwe yafa mukyala yali intercessor mu church n'afa naye abantu bonna ne babaleka abaana bali batandise okugenda ku street banoonya emirimu. Nempulira omugugu nga gunsitukiddeko nga munene. Bali mu S2 mama we yafiira ng'akalala kali mu P7 omulala ng'ali mu S4 naye nga kitaabwe musajja musamize. Maama yaddukayo ng'ebintu binywa abaana be n'adduka emisinde n'ajja mu kkanisa n'addukira mu kkanisa. Kati atuuse mu kkanisa tulina muyambira eno mu kkanisa naye kkanisa tezaagala kumanya. Omusumba owanga yali ansumba by that time teyayagala kumanya. I stand nenyimirira nga nfuna emitwalo 6 ku top radio nga ze bansasula emitwalo 6. Nina omwana owange ebyo najja bebabulira mugondi namuzaala ntya ebyo nabyajja bita bibeerewo mumulaba bulabi ensi ne mugyetunuulira. Nenkwata omwana
ne ngamba omwana wange kamujje mu ssomero yali mu kisuule ng'asasula emitwalo 46 de ne mujjayo ne mutwala mu ssomero ery'emitwalo 20 ne nkwata emitwalo 26 ne ntandika ogiweereramu bano abalala ati si ono akole ki bafune education beeyongereyo kati nebaza Katonda ababiri batuse mu S5 owa S6 yamala kati ali ku course kati noona azze ali mu S4 ali mu S3 azze atambula abadde mu P1 abadde mu P7 kati bazze batambula tutambula mpola naye banyiiza bakola ki banyiiza ng'abaana banyiiza naye ino okusigala ng'okoze eki ng'oyimiridde n'okubabuulirira kubanga ogenda bawaako embalirira kkiriza bakola ki gaana naye waliwo netubeera nga tetulina nze nali sikirabangako era ekyo kyebivaayo nempeera abantu obujulizi nali simanyi nti mu nsi waliyo n'omuntu omwavu kubanga nakula simanyiiko bwavu nga sirabanko omuntu mwavu ngera mmanyi ku nsi teriyo omuntu akola ki kyova olaba nebaza Katonda olw'obulokozi bundaze ebintu ebirala bingi byembadde simanyi kati otuuka ku bantu n'otuuka ku muntu nga talina kyakulya nze nali ntuuseko ewaka nga tewali kyakulya naye mu time yali ya deliverance yange bwe nali ewa Apostle John Bunjo nga gyembeere waka nga Sala Bunjo atuzukusa ssaawa 11 neyanziza nga Sala Bunjo atuzukusa ssaawa meka 11 mwenda kitundu n'atuzukusa naga muzuke tusabe emmere ey'okulya nenga ono omukazi atubonyaabonya bw'ati ssaawa mwenda otuwe tunyumira n'ozukusa abaana mbu muzuke tusabe tufune emmere ey'okulya naye ng'emmotoka erimu amafuta ng'alina air ticket agenda kubuulira bweru naye nga tetulina mmere yakulya waka nemuzukuka Mukama gwe wayogera musabe ng'ekyokulya si butusaba kyakulya naye nalabako ku bintu ebiri practical ne bireeta okukkiriza kwange ne kuyimuka muba muli awo ssaawa nga 9 ogw'ekawungeezi olwo nomugisiibye naye abantu bakikoze eki abaana tebaagala kumanya amata bagaagala emigaati bagyagala naye nga tegiriiwo waka bo baakula bamanyi ekyo ono muweereza abeera ku rediyo ensi yonna negamba maama Sala Bunjo banange bunjo naye nga tetulina kyakola ki kyakulya waka ekyo kyekyanvere nega mubaweereza abaweereza tebaba na ssente ebyo byonna nengenda nga mbikola ki nambiga nenga okay ng'ate lwe bazifunyewo ogenda okulira bazisaasaanyiza bati nogamba Katonda wange mu mbeera eyo nga muli mu kusaba Mukama tuwe emmere tukole bwe tuti muba muli awo ekawungezi ssaawa 9 nga Namutebi azze n'emmotoka ng'ateekawaawo enkota z'amatooke 3 nasookanga kukigenda nga naye bono yamukubidde n'amugamba atuleetere emmere okitegeera oba oli awo nga mukyala Ebeneza Chip Store ng'aleese omuceere noga kati otandika ogenda ng'obikola ki kati bwe ngenze embeera n'abantu abo kigenze kindeetera okukola ki nga bwe tugenda okuweereza nayiga okutuma omwoyo omutukuvu namugaba malayika mugende muggulewo ekkubo ffe tugenda kuweereza twagala jjaamu bannange nga jjaamu muyitirivu nnyo mu kibuga ne mujja ne musanga mmwe ne mutuuka ng'ebintu byekola bwekozebwa biti nekitandika okuyimusa okukkiriza nti ebintu bya Katonda biba byaki byanjawulo kati karakita ze tukozesa nkulu nnyo tweyisa tutya ng'abaweereza Mukama yebazibu abaana ewaka nze ekyo kyekyanyamba kaakati buli mande ewaka teri kulya ne bwoba ofaanana otya tuba mu maaso ga Katonda wiiki tugitandika na Mukama emmere tugirina ekola ki weeri naye tubeera mu maaso ga Mukama teri kulya kaakati nentandika okuyigiriza abaana kaakati gwotuwa ekigambo ky'okumakya gojja tuwa ekyakawungezi nga tusiibulukuka wiiki namba genda onoonye Katonda naye nekimukakatako genda mu Bayibuli anoonye kyanaatukola ki ebyoka yewwe gye tugenda okusobola okulwana n'ebintu bino tewali kirala Mukama yebazibu waliwo amanyi okusoma Bayibuli okunsinga kale obutansinga naye asobola okusoma Oluganda ennyo okusinga ku nze gwe njogedde okusinga n'owulira nga tudduse si bya competition naye azini waliwo omuntu ng'amazima gali nti bw'asoma naawe okola ki Mukama yeebazibwe Yesu amiina wulira ennaku zino noti ng'akantu kano nagambye ebintu bibiri karakita bwe tuva tuvudde ku karakita tulina ensonga enkulu ennyo ffe Katonda baawadde ekisa okuyimirira okuweereza tulina ensonga enkulu ennyo
mu bulamu bwaffe yeyenneeyisa. Tweyisa tutya bannange? Tweyisa bubi ku bantu bannaffe. Essaawa eno ekiri mu kkanisa, ekkanisa yonna eri under attack. Byawandiikibwa birina okutuukirira wangi, byawandiikibwa birina okukola ki? Naye enneeyisa yaffe mbi nnyo, ate nga yeesobola okuyamba kati ekiriwo mu kkanisa okugikyusa. Tuvumaganira ku marediyo. Nabadde ne muzeeyi Simeoni Kayiwa ng'agamba nti mpulira ennaku abaana bali mu kuyombera ku radio ne TV tebakimanyi na kumanya nti nalwana nnyo okutukkiriza otuwa license naffe okutandika okukkiriza tubeere ne radio ne TV. Naga tebakimanyi nti ne mu gavumenti omukono gwange gwe guliyo. Nze kaze gwe bakkirizanga okubuulira enjiri ku UBC. Kati essaawa eno Bujinga akola kubanga alina bamutaddemu ssente kuvuma bagundi. Essaawa eno Kiganda akola kubanga gundi yakoze. Essaawa eno Senyonga akoze kubanga gundi yakoze eki. Kati bonna tebalina kigendererwa kiri awo kye tugamba nti tugende tubuulire enjiri eno ey'amazima naki Yesu alokola era akola ki? Awonya. Mwana watu Katonda mwesigwa. Katonda tasobola kunenya okujjako ng'akuwonize. Jjo lw'abalamu nga Bujinga mpita ayagala tutereeze radio ye tugiri branding. Olwatu sebo nti mu office ye yalowoozeza nti ampise mwe mutukuvu n'angamba mugambe. Ne mugamba sebo Mukama akuwadde ndi mukwano gwo tuludde ebbanga ddene naye Mukama akuwadde abantu. Kati abantu bano baakuwadde agenda bakubuuza era ogenda bawaako embalirira oba bavuddewo ogenda baweerako ki? Naye ku bantu abakuwuliriza mu nsi yonna lwaki tobabuulira ku njiri ey'obutuukirivu n'obutukuvu okusinga okudda mu kwevuma? N'angamba get out of my office. Ne mugamba oyinza okuba obadde olowooza ompise kutereeza rediyo yo nga Mukama antumye kugamba ekyo. Kati tojja kutuuka mu maaso ge n'atakikubuuza. Ne mugamba bw'obadde ompita ontumizza na mmotoka era kwata emmotoka envuga enzizayo gy'onzijje. Nazimba ne muka yes ye principal ndi engineer ndi consultant ekibadde kikumpisizza kwata emmotoka onvuga okole ki? Onzizeeyo. So yo yekka nze na designinze wamuzeeyi Senyonga. Ekindesigning si kirala kyonna. Katonda abantu abakuwadde muwe yonna yonna gy'abakoze eki? Gy'abakuwadde. Tunoonya abantu bano tubayigirize okulwana kye bayita spiritual warfare. Gwe well and good oli musabi kubanga ye musabi by the way si musumba musabi intercessor abamumanyi yenna gye buvuddeyo nayo ne mabega oyo intercessor. Kati tuyigirize abantu okole ejje ly'aba intercessor kubanga eggwanga lyetaaga ba intercessor. Bano bannabbi ab'obulimba tubakubye era tugenda kubakuba era tugenda bakola ki? Kubakuba. But abantu bano tubalumba mu mwoyo tetubalumba mu mubiri. Good. Bwe tubalumba mu mubiri tubalumbisa amagezi. Zinatandika okwogera kakande mu 2024 nga nakalokoka nga ndi ku top radio awo nakafuna omulimu ku top radio. Netandika nkubulira muzeeyi Senyonga kakande nga musindikira awo aba agent nga Senyonga tabikkiriza tayagala nabikola ki? Nabimanyi. Kati sawa ya leero lwavaayo lwaga wabula Alani yali muki? Yali mutuufu. Nga mugamba nti abo tebalina maanyi tebalina ki? Era tebakutiisa. Teina kyagenda kukola ki? Kutiisa. Wabula oteekeddwa okuba ng'olina ejje emabega. Bye nagamba Judith Babirie. Oteekeddwa okuba ng'olina ejje wa? Emabega. Nze Alani ondaba nti nyimiridde nina ba intercessor ebibinja 3 waliwo abali emutundwe bansabira. Nina abaana bentambula nabo mu mission bawa Bugembe. Abavuka bali 4 ba intercessor basabi. Oyo akulira ba adirira Justin na Bosa mu ba intercessor. Nina ekibinja ekirala kirima kindye kya ba intercessor abakyala basabi. Bayimirira kusabira nze kati nina nabe simanyi abansabira. Kati abo bwe basinga n'obungi kubanga tobakola ki? Tobamanyi.
Mukama yeebazibwe omulokozi. Kubanga ogenda okuyimirira tolowooza nti bino ebintu biyimirirwawo na muki na mubiri. Bino ebintu biyimirira na mwoyo, kubanga olutalo lw'omwoyo balulwana mu mwoyo, tebalulwana muki. Woolulwanira mubiri oba ovudde mu kyawandiikibwa ekiri mu Bakkolinso ekigamba nti tetumegana musaayi na muki na mubiri. Oba ogenda kukubwa kino kinyonyola abantu ne bagamba nti Sitaani mugezi nnyo asobola okulinda emyaka 10 n'akugumiikiriza. Nina omwana bamuyita Erika, mukwano gwange. Erika oyo kamiliyoni yamuwamba n'amutwala. Omwana ne bamukozesa okuwamba babiri for long time n'abalema, nga babiri abalemye nga tebamukola ki, nga babiri aliko bbugwe, ng'alina omusajja awubira nnyo babiri, nga tosobola kugenda, nga niwe tasobola kukkiriza babiri kuyimba wantu wonna, nga niwe tamaze kukola ki, kulungamizibwa, nga ne bw'oba ofa ng'oyagala babiri eruddawa nga takukkiriza. N'amuteekako bbugwe, ne balumba babiri emirundi n'abalema. Naye Sitaani muno mwabeeredde agumiikiriza n'akulinda. Nkinyonyola nnyo abantu bibenja obbasomesa nti akolera mu kye bayita weakness, anoonyayo ka weakness ko bwe paba olumala okukukwata bw'ati. Bw'obanga tewasaba nnyo kujjuzibwa kutandika kulwaniribwa, omaliriza okoze eki. Kati ate tobiteeka mu busungu, bumanya nti nina we nagwa, nteeka okusituka nkola eki, neeyongereyo. Essaawa eno tunoonya omusinza mu Uganda tetumulaba. Kati tuddayo kwesigama ku byawandiikibwa Katonda bye yagamba, byayogera n'agamba nti nina akasanvu kange, kati tutandika ga Mukama tuleetereyo abasinza abalala, kubanga babiri tetukyamulina. Tukkirize tukole ki? Naye nga luli wamutayizanga n'omugamba naye tukole bwe tuti, ng'alabanga ebintu by'okola ki, by'okusaaga. Kyova olaba tukugamba ng'oli muweereza oli wano, gwe omubulizi w'enjiri, oteekwa okuba ng'ojjuzibwa buli ssaawa, oteekwa okuba ng'oli mu kusaba buli ssaawa, oteekwa okuba ng'osoma nnyo Bayibuli, ove mu kuzannya. Mukama yeebazibwe Yesu. Haleluya. Kakati ebintu ebimu tebiri nga bw'obirowooza. Kati ekkanisa eri under attack. Eri under attack deep, kyotasobola na kulowooza nako. Otya bikula. Matayo essula ya 24, nsaba ogisome. Gisome yonna muwulire Kristo kyayogera. Erina ennyiriri 51. Tugisome tugiwulire. Njagala obikule Bayibuli kye basoma ogende ng'otufollowinga bw'oti, owulire kiki ekyawamba ekkanisa. Kubanga muyinza okulowooza nti nno ebintu byajjo, ebintu byava dda. Matayo 24 okuva ku lunyiriri olusooka. Yesu n'afuluma mu yeekaalu. Naye n'addamu. Matayo 24 okuva ku lunyiriri olusooka. Yesu n'afuluma mu yeekaalu, yali ng'atambula, abayigirizwa be ne bajja okumulaga amazimba ga yeekaalu. Naye n'addamu n'abagamba nti, temulaba bino byonna? Mazima mbagamba nti tewalisigala wano jjinja eriri ku ggulu ku jjinja eritaalisuulibwa wansi. Olwokusatu. Bwe yali ng'atudde ku lusozi olwa Zeyituuni, abayigirizwa be ne bajja gy'ali kyama, ne bagamba nti, tubuulire, bino we biribeererawo n'akabonero ak'okuggyako kwe kaliba n'ak'emirembe gino okuggwaawo. Yesu n'addamu n'abagamba nti, mulabe, omuntu yenna tabakyamyanga. Kubanga bangi abalijja mu linnya lyange nga bagamba nti nze Kristo, balikyamya bangi. Muliwulira entalo n'ettutumu ly'entalo, mulabe temweraliikiriranga, kubanga tebirirema kubaawo, naye enkomerero ng'ekyali. Kubanga eggwanga liritabaala eggwanga, ne kabaka alitabaala bakabaka.
walibaawo enjala n'ebikankano mu bifo ebitali bimu, naye ebyo byonna lwe lubereberye lw'okulumwa. Bwe balibawaayo mmwe mubonyeebonyezebwe, balibatta, nammwe mulikyayibwa amawanga gonna okubanga erinnya lyange. Mu biro ebyo bangi abalyesitala baliwaŋŋanayo, balikyawagana, ne bannabbi bangi ab'obulimba balijja, balikyamya bangi, era kubanga obujeemu buliyinga obungi, okwagala kw'abasinga obungi kuliwola. Naye agumiikiriza okutuuka ku nkomerero yalirokolebwa. N'enjiri eno ey'obwakabaka eribuulirwa mu nsi zonna, okuba omujulirwa mu mawanga gonna, awo enkomerero n'eryoka ejja. Kale bwe muliraba ekyomuzizo ekizikiriza Danyeri nnabbi kye yayogerako nga kiyimiridde mu kifo ekitukuvu, asoma mwategeere. Kale abali mu Buyudaaya baliddukira ku nsozi. Ali waggulu ku nju takkanga kujjamu bintu ebiri mu nju ye. Ali mu lusuku taddanga nate kutwala kyambalo kye. Naye ziribasanga abali b'embuto n'abayonsa mu nnaku ezo. Nammwe musabe ekidduko kyammwe kireme okuba mu biro eby'empewo newankubadde ku Ssabbiiti, kubanga mu biro ebyo waliba ekibonyoobonyo ekinene nga tekibangawo kasookedde ensi ebaawo okutuusa leero, era tekiribaawo nate. Ennaku ezo singa tezaasalibwako tewandirokose buli alina omubiri, naye olw'abalonde ennaku ezo zaasalibwako. Mu biro ebyo omuntu bw'abagambanga nti laba Kristo ali wano oba nti wano, temukkirizanga, kubanga walijja bakristo ab'obulimba ne bannabbi ab'obulimba, n'abo balikola obubonero obukulu n'ebyamagero n'okukyamya bakyamye n'abalonde oba nga kiyinzika. Laba mbalabudde. Kale bwe mbagamba nti laba ali mu ddungu temufulumanga. Kale bwe babagambanga nti laba ali mu ddungu temufulumanga, laba ali mu bisenge munda temukkirizanga. Kubanga ng'okumyansa bwe kuva ebuvanjuba ne kulabikira ebugwanjuba, bwe kutyo bwe kuliba okujjako Omwana w'Omuntu. Awaba omulambo wonna awo ensege we zikuŋŋaanira. Naye amangu ago oluvannyuma lw'ekibonyoobonyo ekyo, mu nnaku ezo enjuba erifuuka ekizikiza, n'omwezi tegulyolesa musana gwago, n'emmunyeenye zirigwa okuva mu ggulu, n'amaanyi ag'omu ggulu galinyeenyezebwa. Awo lwe kalirabika akabonero ak'Omwana w'Omuntu mu ggulu, n'ebika byonna eby'ensi lwe birikuba ebiwoobe biriraba Omwana w'Omuntu ng'ajja ku bire eby'eggulu n'amaanyi n'ekitiibwa kinene. Era alituma bamalayika n'eddoboozi ddene ery'ekkondeere, nabo balikuŋŋaanya abalonde be mu mpewo ennya okuva ku nkomerero y'eggulu n'okutuusa ku nkomerero yaalyo. Era muyigire ku mutiini olugero lwago. Ettabi lyago bwe ligejja amalagala ne gatojjera, mutegeere ng'omwaka guli kumpi. Bwe mutyo nammwe bwe mulaba ebigambo ebyo byonna, mutegeere nti ali kumpi ku luggi. Mazima mbagamba nti emirembe gino tegiriggwaawo okutuusa ebyo byonna lwe birikolebwa. Eggulu n'ensi biriggwaawo, naye ebigambo byange tebiggweererawo ddala. Naye eby'olunaku luli n'ekiseera tewali abimanyi, newankubadde bamalayika ab'omu ggulu, newankubadde Omwana, wabula Kitange yekka. Naye ng'ennaku za Nuuwa bwe zaali, bwe kutyo bwe kuliba okujja kw'Omwana w'Omuntu. Kubanga bwe baali ku nnaku ezo ezaasooka, amataba nga balya nga banywa nga bawasa nga bawayiza okutuuka ku lunaku Nuuwa lwe yayingira mu lyato, ne batamanya okutuusa amataba lwe gajja ne gabatwala bonna
bwe kutyo bwe kuliba okujja kw'Omwana w'Omuntu. Mu biro ebyo abasajja babiri baliba mu kyalo, omu alitwalibwa n'omulala alirekerebwa. Abakazi babiri baliba nga basa ku lubengo, omu alitwalibwa n'omulala alirekerebwa. Kale mutunule, kubanga temumanyi lunaku bwe luli Mukama wammwe lwalijjirako. Naye kino mukitegeere nti alina enju ye singa yamanya ekisimuka bwe kiri omubbi kyanajjiramu, yanditunudde teyandirese ennyumba ye kusimibwa. Mukale nammwe mweteeketeeke, kubanga mu kiseera kye mutalowoolezaamu Omwana w'Omuntu kyalijjiramu. Kale aliwa nate omuddu oyo omwesigwa ow'amagezi, mukama we gwe yasigira ab'omu nju ye okubawanga emmere, omuddu oyo alina omukisa. Mukama we gw'alisanga ngazze ng'akola bw'atyo, mazima mbagamba nti alimusigira ebintu bye byonna. Naye omuddu oyo omubi bw'aligamba mu mutima gwe nti Mukama wange aludde, era bw'alisooka okukuba baddu banne n'okulya n'okunywera awamu n'abatamiivu, Mukama w'omuddu oyo alijjira ku lunaku lw'atalirindiramu ne mu kiseera ky'atamanyi. Alimutemamu ebitundu bibiri, alimuwa omugabo gwe wamu ne bannanfuusi, mwe muliba okukaaba n'okuluma obujiji. Mukama yebazibwe. Amina. Buli mubulizi wa njiri mu biro bino bye tulimu, eno scripture yandibadde yagikutte dda. Ekigenda mu maaso ekiriwo kyayogerwako Mukama waffe Yesu. Bannabbi ab'obulimba bayogerwako. Enneeyisa y'abantu muzze mugiraba. Buli kimu kyonna wabula akomekereza abagamba nti mwegendereze, kubanga tesaawa eno mutandise n'okuteekawo tubeera n'abatamiivu, tubeera n'abaki. Nze Katonda yampita okugamba bano na bano na bano na bano. Nze Katonda yampitira bano. Bannange ebigenda mu maaso mu nsi. Kristo bw'owulira ebigambo bino yabyogeza nyiike. Singa obisoma n'obifumitiriza n'obiyingiramu, olabira ddala nti bwe yali ayogera ebigambo bino nga nnyonnyola, kubanga baamubuuza tubuulire tulage ne ku bubonero bigenda kubeera bitya. Essaawa eno kyekiriwo. Essaawa eno omuntu akyalumirirwa muntu munne. Ne bw'abanga afuddeyo tekyalina asobola kubaayo, kati tokyasobola kuyita munno nti jangu tugende tubuulire enjiri. Tekyaliyo wadde bulumi, omuntu akyalina peyini yonna okujjako okulumbagana, ne balumbagana, ne beevuma, ne beekuba, ne bakola ki. Ekkanisa eri under attack. Kyokka bano abasajja bo bakuba semukiti. Balaba nti buli kimu kye baabala kikoze eki kiyiseemu. Kati essaawa eno gwali wano gwe zuukuka, tuyimirire mu butono bwe tulimu, gwe ne famire y'aka we tuba tutandikira. Tandika okuzza famire ku musingi. Tokkiriza mwana kuva waka ng'ayambadde bubi. Tokkiriza ku mwana kulaba bi TV bitategerekeka. TV muziba jeeko. Tandika awo wokka we tugenda okusinziira, okutandika okuddamu okutereeza ekkanisa. Ebigambo bye tuwogera omwana aleme kuwulira nga waliwo ebikoze eki. Oba bbaawo mutamiivu akoma eri anywa omwenge n'akola ki, bw'akomawo bwe kakkana ku kintu ky'otalabanga nako. Tutandika okunoonya bwe tushapinga okuzzaawo Kristo addemu ayingire mu ffe. Lema kugenda eno olw'okubawulidde eno bagamba bwe bati munywerere mu kkanisa bannange, munywerere mu makanisa gammwe, muleme kudda mu kuzunga. Tiwawulidde wagundi waliyo nabbi eyazze, kati ono yabaliise engatto, kakati ono yakola bw'ati, obubonero naawe n'ogenda n'ekyo. Tuli mu mawulire, naffe tuli mu ebyo. Mukama yebazibu. Kati nze kyekintambuza, ntambudde Uganda eno yonna sinawe situuse mbabulire ekintu eki. Bw'oba tolina Bayibuli, ddayo ogule Bayibuli. Tetugenda nakugulira Bayibuli, Bayibuli gyegulire. Kwata Bayibuli gisome, kubanga Katonda tagenda kwogerera walala wonna naawe, agenda kwogerera mu Bayibuli. Enviiri z'omukyala ziri expensive ezo z'olaba. Nze maze kubanga kati ntandise okubiyingiramu, we ntandise obiraba nti bibeera ki expensive.
mukyala nakugamba enviri za mitwalo 5 noga ye Katonda wange 5 soka nakwesika mnoga ne 5 gyonna ngate ezo zembi ezo 5 zetuwa zembi noga Katonda wange kyo kino kiki enviri zaabwe ziri mu 7 10 emeka bwe batyo naye omanye enviri Bible ezirimu nze nakoze enviri z'emikolo nenzikakkana emitwalo 75 oli mu mutwe gwa muntu gutya gumu bwe guti 75 mutwe gw'enviri ogu kale saawe nze nadde ndowooza Bible ezirimu mu 75 Bible egula emitwalo kati 3 2 kitundu lema at least okusiba enviri osiwuke bakugambe nti okoze eki naye ng'oguze Bible lwaki bw'ogigula gisome ne bw'oba togimanyi gisoma kale tunulamu tandika okola ki okutulamu guno si bunyukuta nze bwe munaategeka ne mumpita mu overnight mumbulyanga obudde bukyali dayari yange nagisudde naye ngenda kugula endala enkya mu mikolo namaliriza lugenze kiteke mu dayari manye nti date bweziti ndi wano kati ekizibu nekyennina kati simanyi gye ngenda kugenda kubanga dayari nagisudde kati era balina kulwana nnyo bankubire masimu mu mutwe gumu gwokka ogw'enviri mulimu Bible ya 25 Christmas abamu mumanyi n'okunoba kubanga baganye okugulira olugoye lwa Christmas engoye nagenzo zituukako anti omala bibeeramu bw'obiraba nagenzo zituukako omukyala yeze yayambadde nga za $2 million nempulira ennaku naye nga tolina kyakikolera alina okwambala mukolo gugwe olugoye lumu lwakakadde kalamba naye nga kakiki kino olugoye lumu kakadde ka Museveni kalamba lwe lugoye lwagenda okufulumiramu lwayagala lwalina okukola ki okuviiramu endala za 5 endala 35 noga Katonda iteekako okutunga bukadde 2 tekuli mutwe naye kwambala bwambazi noga hoho Mukama yebazibu kali zino ze twagulidde basenga ba maama 5 10 15 nga kati ekayo kwambala olugoye ku Christmas ogire wano mukalike tumanyi akakadde ako akaliko n'ekituli wano ku Christmas otuule wano naye ng'olina kibayibuli kyekinene wakiguze mu kifo ky'okwambala olugoye lwaki mwe muli obulamu obugenda okuddamu okutereeza gwe kennyini mu makaago naawe kennyini tulabyeko abantu nga bakyuka mu famire nebaza Katonda nina ekyoto mu State House buli after 3 months ngenda mama Jane nateekawo omutwe bwoti n'omuteekako emikono n'omusabira manyi n'ebyama byalina mukazi wattu byayitamu kirungi fe ababulizi b'enjiri bw'okifuna olina kufukamira kusabira oyo akikole ki munnabyabufuzi akirimu kati ali ku kiri Bible kye yamugamba gonderanga omwami amugamba nkwagala mu buyinza buno tabyagala naye abikola ki abimuteeka mu lwampaka ye omwami ye ekigendererwa kye ayagala famire ye ebeere happy abateeka mu gundi omukyala tabyagala naye nga ye abimukoze eki nagamba naye kino ekikoligo nkivaamu ddi amanye ali mu kiki mu kikoligo gwe toyinza nakikkiriza omuntu akugamba n'okugamba tusabe ku ssaala omuntu ono ave mu buyinza tubeereko mu bulamu bwaffe talina la life ya famire ye tagirina talinako budde na mwami we tabulina omwami buli ssaawa yonna yonna aligindi bano bamugira wabbye bano ba contractor bano omusajja talaba mukazi talaba ku mwami we ekyo kiruma omukazi mufumbo naye omanye omuntu okugamba mwaka mulamba talaba ku bbaawe fuluya naye gwe bw'omulaba nga ali mbitiibwa bamugulira n'ogamba maama oyo yakola ki kikoligo kyalimu nagamba nange tusabe essaala omusajja ono obufuzi bumutama abute ne musabe essaala Mukama ono omusajja ne musindika n'essaala yakumugoba ate nomugisaba mu bubba kubanga bambega nabo weebali Mukama yebazibu kubanga oli ayagala ku famire ayagala ku life yeeyo gye babeeramu ne bazaala abaana baabwe naye tagikola ki takyagirina ebintu byakyuka kati obulamu abantu bali mu bulamu buki bulala naye ekintu kyokka kyayimiriddeko ekimunywezezza ye Bayibuli yeki
oba wakalokoka oba waki funa emitwalo 3 genda ogule bayibuli. Nze ka bayibuli nira ka bayibuli nja babulira ebintu bingi nnyo lwenajja wano nga mutegese kano ka bayibuli kamponyako okufa. Si Gideon kano ka small bayibuli buno mu buyita bu pisto mukalaba kano mu buyita bu Gideon kati Gideon ye yabukola. Good. Kale wadde mubuyise bu Gideon naye ffe tuziyita ki bayibuli. Kano koolaba nze bakanegezaamu emirundi 10 okwagala okunzita. Temulowooza nti siri ndi mirembe ndi mu bulwa. Wamamwe abato musirike njaba twala mu Sunday school ey'ekiro anti obudde buzibe wabweru. Mukama yebazibwe nnyo. Amiina. Bakanegeza temulowooza nti gyendi ndi mirembe gyokka. Abasajja baagala kunzita bwe wali abantu abaagala okuttibwa ndi namba emu mu Uganda. Banneetaaga physically banneetaaga spiritually. But ekintu ekinkuumye ekimprotectinga family bw'otuuka ewange nze sina n'abakuumi. Sibalina bw'otuuka n'ewange wali nnomu wa bulijjo. Kyenina kiri kimu nti enneeyisa gye nneeyisa wali ateebuulira enjiri kubanga ninaanye musiraamu. Addako mulokola alina ebizibu. Addako musiraamu abakuba ebitabo. Kati bali abalala abali eri simanyi na ddiini zaabwe tebamanyi na gundi gyeri. Naye bwe nali nnoonya ne ba sponsors ku church ono w'omusiraamu ye yasooka n'okufuna. Tekiŋŋaana kulongoosa toilet. Tekina kikinzijjako wadde n'aka kubanga nze sigenda genda mu ddwaliro nga ggwe olwadde. Nti naganya okujja sina budde bwa ddwaliro mbu walwadde obukyafu. Nga nsobola okukwata n'engula gundi bulungi nnyo nennongoosa toilet bulungi. Nenvaawo nga ndi walinnya nkola ku TV nkola ku radio erinnya ndina ndi mubuulizi. Uganda yonna buli muntu ayagala okubeera mukwano gwe. Buli muntu ayagala ki ekyo tekinzijaako kulongoosa wensula. No way. Kikitenga ekarakita kati wali baga okusaawa simenyeka. Peter Bwisi abasajja ne bajja ne basaawa nenkwata mu nsaawa kati wali baga mulokole waffe tomukwa mugamba ko mulokole waffe tokola ki enjiri bwente bwe njibabuulira. Mukama yebazi. Naye nga bankutte banzijjako ku radio aba IMF. Njogera ttatu abavuka mwagala nnyo okwekubisa ttatu kyovola banjagala nnyo abavuka mu bajje. Simanyi lwe mulitegeka. I don't know lwe mulitegeka. Mugitegeke overnight. Tugitegeke nja kujja tutule twogere si wali buli muntu atage njagala tubajje yonna gye bali. Nabeerako mu overnight omuyimbi agenze ja Chebanda wansaawo si wansi okirira boti wapasa mulungi. Mukama yebazi nabeerako wansi bantu ne bakyuka ne baddizibwa bujja. Abasajja banzijja ku IMF banzijja ku radio OPFM Jinja. Njogera ku ttatu eziri ku amaanyi agali mu ssente sigini kyeriko satanic powers ku ssente zino zetukwata mba nnyonnyola. Banzijeyo ne bampamba ennaku 3 ne bansiba akandooya gwe oli wano obuulira njiri tebakusibangako nakandooya binaligamba mangi eri. Buli kaseera oza kimu ndi munnyonyi eno ndi luddawa naye tebanaba nakukwatako kubonyaabonya. Batukutte bansibye naku 3 banzijeko buli kyonna kyonna ekinkwatako baalaba ka Bible ne bakandekera. Kyovola bakakadde mwe muli ATM card mwe muli driving permit mwe muli kadi y'omulimu buli kimu kiri muno kitegeeza sola kale ka buli wengenda nkola ki ne national ID eri muno kati kitegeeza sola kakola ki wentambulira wonna ntambula nabula mukakadde kaliko n'olukoba naye sikakola ki sikata kano kamponyako okufa. Abasajja bankwata ne bansiba ennaku 3 ndi ku kandooya sirya mmere. Bazije Jinja bantu sudde waggulu mu majaani mabira gye gatandikira waggulu eyo baliyo ebikajjo n'amajaani bantadde mu kayumba bantulugunyizza banzijjako byonna baalaba ka Bible ne bandekera ka Bible ne nkwata Bible ne nga Mukama wayogera bw'oti mu kigambo kyo njuliza nkola ki njuliza Mukama wayogera bw'oti mu kigambo kyo ti bw'otakuuma kibuga n'abakuuma bakuumira ki bwereere kati bwe banzita gwe ofiirwa
basinze. Kaakati bano abasajja ddiringa nabo nga nkutte ku kati kati tolowooza nti bayibuli yakuzanyisa nakusaagisa. That's why buli gye ŋŋenda yonna mbagamba lekayo mwe ab'omu kibuga mbagamba lekayo bw'oba tolina bayibuli ate mbagoba ku bayibuli z'oku ssimu nze bagoberako ddala kubanga essimu oli bwakkubira essimu bwoti ng'obadde oli ku bayibuli osoma ng'evaako tesobola kuddako kola ki. Second, buli bwe tubeera mu maaso ga Katonda tuteekeddwa okubeera nga tuli concentrate, which means essimu zonna zibeera off. Kati ezange oluyingidde nenzijjako off. Tulina okuzzayo first love mu Katonda. Nja kuba nnyonnyola mu amasimu wangi ago ge mukwata temumanyi na kye twakola kuleeta ssimu ezo wano mu Uganda. Tomanyi saddaaka ze twakola mumulaba bulabi bintu kati buli muntu yeeyagala alaba ali mu .com awulira nga obulamu bwonna bwonna bugenda. Omusaayi gw'abantu ogwayiika nga tuleeta kampuni y'MTN wano tutandika okunishiatinga amasimu galeeta mu bantu tebalina kye bamanyi naye buli muntu akola ki. Naye okimanyi nti abantu baagala essimu okusinga Katonda. Era oli agamba obulamu bwange bwonna bwonna buli ku ssimu era n'omala onzijjako essimu eno bannange obulamu bwange bwonna oba obututte. Oli mulalu obulamu bwo buli mu ssimu weeredde nti obulamu bwa Katonda yabulina. Ife jaga ndi nonzijjako Katonda obulamu bwange oba obukoze eki agamba nonzijjako essimu oba ontutteko Katonda obulamu bwange bwonna oba obukoze eki. Abantu balimbira ku ssimu. Bayibuli egamba nti tolimbanga nga bwe batuuka nti abalimba tebajja kgenda mu ggulu wangi buli alina essimu eggulu alyesonyiwe. Abantu balimbira ku ssimu. Amaka gatabusa olw'essimu. Kati kyobola wanze bwe ŋŋenda mu kkanisa yonna bwe nnyingira bwete mu kkanisa nga nkugambirawo switch off your phone. Nali ewa muzeeyi Erubaga ewa muzeeyi Kayanja nagenda nga nina byonna okumugamba ne balemesa ne mbatunuulira nenseka n'okuseka ne nga leero bano bo balooza Katonda wakolera appointment. Naye wande ne ŋŋamba no kangendeko mu kusaba ngendeko mu 77 nentuula yali ya second what phase nentuula emabega natukuba ttendo annanga abaana bawala ne bakuba ettendo bambadde dameji bambadde ki abambadde obupati nabakuba ettendo nelifuka ettendo. Bwe twatuuka okusinza balinga be baali bagaye bonna batuule ne batuula ne bakka mu busawo bwabwe ne bajjayo amasimu ne batandika ne beekubisa bugundi bwe basindika kuwati tuli mu kusinza. Nangamba Katonda wange nga kino kyankoze bulungi kubanga ffe batumanyidde nnyo bwe bakuyita bakuteeka eri mu bitiibwa tomanya kiri mabega. Ku luno najja nsooba natuuleyo mabega nange mbere mu bantu babuki ba bulijjo nalaba byesirabanga nawulira ekintu nga mpulira njagala abantu bagamba naye bannange tuli mu kusinza kino kyokka kye kyatutonza tewali kirala kusinza Katonda. Bantu bali mu birala tuli mu kusinza Katonda ke w'omukwatirako bwoti essimu w'ogirowooleza ogijjayo weekube kaagundi olaga abantu nga bw'oli mu 77 ekibiina okola n'ekibiina bwe kiti kyonna kyonna okitwaliremu n'omala n'osindika ku WhatsApp. Nze Alan nkola ku TV nkola ku radio siri ku WhatsApp siri ku Facebook ne bonoonya eyo nina ebyama bingi by'otamanyi bya .com. Nazaalibwa byonna biri mu bulamu bwange wano byonna nja kubibalaga. Weewunye n'ensi kino kye bayita New World Order. Bano balina amateeka 10 ge batambuliza kati kye bayita New World Order. Kyovula ababulizi b'enjiri mwesibe 2 bintu si bya kusaaga. Balina ze bayita the 10-point plan for the New World Order. Amateeka 10 ge batambulirako. Etteeka erisooka bagamba nti take God and prayer out of the education system. Take God and prayer out of the education system. Mujjeewo Katonda n'okusaba mu masomero oba omaze. Boye system yawe gye batambulizaako mu kimuuzo ekya New World Order. Muwoza kye tuli mu .com. You know, ati omulembe gwajja. Temulina kye mumanyi. Ebyokubiri. Etteeka lyabwe eryokubiri batambulizaako kye bayita New World Order. Etteeka eryokubiri batambulizako reduce parents' authority over the children. Jjukira. Muwulidde ebyawandiikwa biri bye tubadde tusoma.
kigamba nti bagenda kujja nga beefaanaanyiriza Kristo nga beeyitaani bangi bannabbi b'obulimba bagenda kujja kati essaawa eno ono ye yeefaanaanyiriza bayibuli egamba suula omuggo oyo noona omwana ono agamba kendeeza obuyinza reduce parents authority over the children obuyinza bw'olina ku muzadde bukole ki obuzadde obuyinza bw'alina ku mwana waabwe bulina obusala amagezi mu bukendeezi kyova olaba baleeta kye bayita children's rights kati omwana ono omulaba n'omala omukubako amanyi n'enamba ya poliisi omubulizi w'enjiri gwe bayita TDJ omubulizi w'enjiri ono omanyi kye yakola omwana atambudde tasulangako mukomera kwegamba waliwo byotuuka n'obuuza ne weebuuza tekati ono akyosobola okuddamu okubeera ne famire ye ne babeera bulungi kubanga omwana atambudde omwana n'alyoka ajja n'agaa nti how comes olina otya obuyinza kwega kitaawo gw'ogamba ne bwotyo talina na buyinza kuggwe sajja ne bamukwata ne bamusuuza mu kkomera kubanga akubye omwana mumukendeeze kati nno wano abalokole wano mulina okulwanira ennyo bagamba nti mukendeeze destroy the due Christian family culture over the traditional Christian family or the traditional Christian family culture. How? Destroy the due Christian family culture or the traditional Christian family culture. How? Mungeri etya. Use the media, TV, radio, magazines, film industry. Kati wano webagira kubanga buli muntu yena yakolanga ki yayambibwange waka tewasoma nganga tewebakanganga tosabye oba wali mu katuliki oba wali muki nga bakuza bakutaddemu empisa eyo kyovula bakati mbagamba tuzeeyo bana abasajja ye target yabwe gibalina kati kirumbya amakanisa kirumbya na buli omu kati essaawa eno ekintu kye bayita TV njabba nnyonnyola lwe najja kye bayita TV kyasookawo kirowooza nina ka DVD bwe nabakoledde nina kanisa gyensumba e UK kanisa eno baatugamba nti bwe tuba tetugenda gatta bafumbo babikukujju bafumbo babikukujju mbamanyi mukazi na mukazi musajja na musajja nti bwe tuba tetugenda bagata batujjako license ne mbagamba nti mwannondo okubeera ku gundi yammwe ku boodi yammwe mwatunula Katonda yabalungamya kunze ate nze okwegattana kummwe Katonda yamala kwogera nange n'olwensonga eyo mbagamba Katonda yagatta abafumbo takeera nko kumakya n'agamba gatta abasajja nabaki n'abasajja bakazi n'abakazi n'olwensonga eyo batwale license yaabwe license bagikola ki bagitwale tusigale nga tugenda muki Katonda ajja kukola kyotakolanga ki kyotalowoozangako kati byo baleke bakolenga bwe bakola ki kakati nayogera ku symbols mu testimony yange nenjogera ku symbols abantu bategera symbols kyeki kakati omusumba ono tulina ettabi eddala liri US nalino kati nenjogera ku bubonero bw'abayimbi nga bungi nga tebabulowoozanga nako kati bwe yatuula wansi n'alyoka nkolera kopi nayo gikukusa ogireeta wano mu Uganda lwabadde lutalo ogikukusa ogireeta mu Uganda tulaga abantu symbols mu music muli wano muwulira music mwagala music mulaba TV mufiira ku radio mufiira ku ki toyina kyomanyi DVD eri awo nagibakoledde erina ebintu by'otalowoozanga nako abaana bammwe baagala abayimbi symbols buli kabonero konna konna olaba ebintu by'otalabanga nako kakati mubiri awo n'obeeraawo ng'ofiirawo owulira budde bugenzi kama yebazi amina ono agamba mbu if sex is free then make abortion legal and make it easy bwe bibanga ebyokwegaddanga Katonda bituwa byabwerere n'okugjamu embuto mu kiteeke mu mateeka teeka lyabuze batambulizaako kakati
obadde oyogera ku nsonga za bye tulina okusabira nga tetunnatandika kusituka kulumba bano abatannaba kufuna njiri kutuuka waabwe tusooke tumale okusigukula emyoyo egiyingidde mu kkanisa gye tuli. Kitegerekese nga tetunnaba kutandika kugamba nti kati tugenda kulumbagana abantu bano enjiri ekole ki, kubanga yokkirizagana lekayo egenda kutuukayo mu bano TV weziri eyo gye batalina ma TV gagenda kati Bayibuli olaba Iraka babakuba kati Bayibuli zigenda kifuba, mu bagundi babakuba zigenda kifuba. Kirizo bakola ki? Kubanga buli mbeera mu mbeera nga mbi nnyonnyo emudduka ne muddayo eri Katonda artist amatabagana abalumba batandika okulowooza kwani ku Katonda. Kati awo tulyoke tufune egundi yonna yonna egamba nti kakati naawe bati tulina ebitusensedde ebiri munda wano ebiri mu kutulya bino bye bigenda okutumalamu amaanyi. Tageti y'abasajja bano kujjako ka switch kali owulira desire gy'olina n'otegeka conference n'owulira nga buli muntu oyagala olina kyoyogedde onogaba buli muntu mubikula awulire kyempulira waliwo ekiziyiza abantu kyekino ekintu eky'omwoyo ekijja ne kibatuulako olina awulira nga n'ekkanisa takyajagala. Kyova olaba gyengenda yonna abasumba mbagamba tuzzeewo okusaba kuli ffe kwe twalina edda bino abadde ngamba bugingo ne mugaa gwe va ku basajja ba Katonda gwe tomanyina revival gye yava oli wano oyogera tokimanyiiko nti Sserwadda abeggalirako mu ttooyi nga tebagenze kukola pupu naye nga bagenze kusaba nga Amini abaganye okusaba. Gwe tokimanyiiko nti Amini yakwata wano n'asiba gundi oyo balaba ekkubo. Abo bonna bagundi babugingo bamanya baani Senyonga ani ono w'omukisenyi Kiganda ne basituka ne bagenda balumba ne bagaba batuteme tuva wano ne mukama waffe tuvaawo naye. Kakati gwe mwana gwe yazze jjo wano olw'okuba balina weaknesses zaabwe ne bye bakola buli omu yamanye embalirira ye Katonda bwagenda omukola ki gwoveyo otandika okulumba okimanyi nti ekyo kyokka kyova olaba nze bambuuza yonna gye ngenda wamaka yanja biki wamaki soogera ku ki abo abantu balina ekisa Katonda kyabakoze eki oyo ajja kusooka okudduka ddeyo ngewagundi amugambe mukama ng'ekiseera kyange tekinnatuuka saagala kunzita mangu kiseera kyange tekinakola ki kyekiri kye nabagamba nti mulaba President Museveni amanyi Katonda okuva ku empaka ku ki era yagamba famire yange saagala gikwatako ebeere mu Katonda. Nze nabiddukamu ne mbaleka bo famire ninayo omwana pasita omukyala muweereza famire yo eri mu Katonda naye nze nagenda okulaba nga sijja bikola ki nga sijja bisobola ne mbikola ki okujjako ng'afiiridde mu accident z'ennyonyi okujjako ng'afiiridde mu accident z'emmotoka naye oyo omusajja mwangu nnyo okwesoga ggulu ng'abantu tebakitegedde nakitegeera mu ngeri nti yaagera ebintu bigize bitabuse ng'adduka nga ga mukyala njatuza obulokozi kubanga bali kumpi waali ye nga yeesoga ki mwe muli eno mugamba nanga omusajja okitegeera ali mu bibi bye ali mu bikola ali mu kuje bamuyogerera biki bwagendako mu biki bwakola ki yamanye wali Katonda kyova olaba tokwata ku ki Mukama yebazibu ati tusooke twekoleko ffe munda tulwane n'ebintu bino firimu tulimitinga abaana baffe waka tuzzeewo abasumba tuzzeewo okusaba kuliko twabeeranga nako olwokubiri Bible study olwokusatu deliveries abantu tubakipinge bize mu church bakomengawo mu church tusobole bagoba naye bwe tuli relaxinga olwokuba bali babiri basatu nze nabagamba nakyogera mu testimony yange nimbagamba nze family mpita kubanga ennaku zino ndi mu kutereza family oba muli basatu mu holiday mpita abaana bangi benterezezza abaana bangi be balidde ebisiyaga abaana teboogera gwe mwana atya okugamba muzadde we ekimutuuseeko nzija nenjogera nabo abaana ne boogera abaana babatuusizaako ebintu mmwe nze ministry yange nagezaayo mu masomero nenzirayo mu masomero wansi abaana bammwe balina ebintu bye bayitamu bye mutamanyirako babisirikidde barelativu bammwe babasobyako omwana n'akisirikira nga tasobola nakyogera bahouse boy babasobyako ewaka bamaidi basirise tasobola nakola ki nakyogera abaana bammwe balwadde tebasobola nakwogera gwomanyi oyina muki mwana ekiri ku university
kati nakwata amaanyi nengateeka mu university last 3 months ago, nengateeka mu university. Osanga omwana mu university alina abasajja 5, alina abasajja 10, anoonya bwabeerako, naye waka olaba mwana muntu mulamu. Nze kyantuukako ebyo nange nabbi bagamba ku gundi lwendijjano Friday, mumanyi lwe mulitegeka, nze mutegeke mumpite, ngina bbi bagamba kyantuukako nentuukirira omwana omuwala nga ngina muwasa ng'atuyina abasajja 5 ali mu kkanisa, nze ndi wa 6, nze nnonye bufumbo, naye ayinayo omusiraamu, ayinayo waki abijje ku campus. Bwajje Kampala ne tugenda twatandika ne counseling, twatandika na biki byonna tugenda ewa Aaron Mutebe tuva mu counseling, bwagenda nasole wa boyfriend goroza yazzeeyo waka bujiri, eyo nambiyiseemu. Mukama yebazibu. Kati tusooke tutereeze embeera eno. Lwe najjanja basomesa bingi kubanga njagala nnyo okukwata obudde, bingi nnyo bye mutakola ki bye mutamanyi. Tunatandikira wana abortion, bino intelligence council, biki ebyo byonna biri wano. Mukama yebazibu. Amina. N'olw'ensonga eyo teri kyotasobola kukola, buli kintu kyonna tusobola okiyitamu. Ffe twetereeze, tuddeyo tweseetinge, tuddeyo tuzeeyo Katonda mu maka. Kyokka kye kigenda okuyamba enneeyisaayo mu kkubo oba otambula, omuntu alabe Katonda ali munda mu ggwe. Oli akulabe bulabe alabe nga teweetaaga kweyogerera, the way how to dress. Oli aga omwana ono ali smart. Nze mpanye example nnyo ku bawala bano banyambala mpale, bano banyambala biki, mbawanye example kubanga twabireeta tulina ebigendererwa nga tumanyi. Nkuteera awo omwana nenkulaga nenkugamba oba oyangwira okukwana kwona ayambadde bwati noona ayambadde bwati, ani akwangwira okusikiriza, ogenda okulaba ngira abalenzi bagaba ow'empale kubanga alabako ajagala abe ng'akola ki, ng'ayangwira okumulabako. Dress smartly, tambula nga mukuba omuweesa Katonda ekitiibwa, naye oyambadde akakugu kakoma eno. Gwe nze mpise mu bizibu by'otalowoozanga nako, mpise mu bisomoozo by'otalowoozanga nako. Bannumbye mu ofiisi yange awo okwagala kegamba bw'oba tonnalaba ku bintu tonnaba kubiraba. Oli najja ng'akulumbya azazze akwambalidde akantu kakoma eno nakano kakoma eno, azze nsaba kunsabira nzaale ku mwana, naye ng'ayambadde akantu kakoma eno ng'alinga zogga nti musuma nsaba kunyamba onzaalemu omwana, nga ye alinga kyekimuleese. Tweyisa tutya? Tuve mu by'okuvumagana, tuve mu by'okulumbagana. Muyina ekintu kye mwayize, siri against n'ebintu ebimu, but twetaaga okubeera sensitive ennyo kubanga nze mmanyi nnyo kye bayita target kijja mu misono. Mukiwulidde Bayibuli ebyogeddeko biri efaanaanyiriza. Muyina ekintu kati kye mwayize kye bayita fire. Fire ffenna tuzikuba era tuzikola ki? Kakati efuuse eŋŋombo. Oli ne bwe yeekona akagere fire, ne bw'alaba fire, kakati kati bw'otandika okukitunulira kivudde mu mbeera za bulijjo, kifuuse kitali kyaki. Kati tumala ne tuvalue ebintu ne tubimalamu value yaabyo nga bweteekeddwa okukola ki. Fire, fe abakuba fire tumumanyi, tumukubira mu kye tuyita spiritual warfare. Buli bw'olumbagana ate fire bamusinziirira, olina omuteekerayo emirandira, n'ogamba Mukama n'otandika okwenenya, n'oyambala ebyokulwanyisa biri byayogerako, n'otandika okumanya n'omanya nti kati ojjudde okoze eki, ati n'otandika okulumbagana areas zonna eza buli ki. Kakati akaŋŋombo kakutta abantu, oli ne bw'aba atambula kubanga bagaye fire, n'oli ne bw'aba akola bati fire, oli ne bw'ayogera kakakifuuse kivaamu value yaakyo. Kati tutandika okunoonya tuzeeyo tutya ku musingi, tusomeseza tutya abantu bano. Mwe ababuulizi b'enjiri, Bayibuli erina ebintu 5 biwandiike, 5 biwandiike bye ngenda okumala nabyo. Ekisooka tulina gwe bayita aposo. Gwe bayita ani? Aposo oba omutume. Omuki? Omutume. Ekyo ekikono ky'obutume kinene nnyo era kikulu nnyo. Omutume omulimo gwe gwa kutereeza kkanisa. Omulimo gwe gwa kutereeza ki?
kanisa. Era abazimbi bonna kati mulaba ekizimbe kyaffe kino sikiwa nti bakizimba nga tekirina birigi. Birigi yekola ki? Yetereeza. Kati gwe mulimo gw'omutume. Omutume omulimo gwe gwakutereeza kanisa. Kakati abatume kubakuza out mama nkyogere nti good tusitula abatume. Abasumba bali wano temutuulira birabo by'abaana ate Katonda ayogera nammwe. Ayogera nammwe n'abagamba omwana oyo agenda kubeera kino. Tokituulira kisitule kubanga yeetaaga enkya kikole ki? 1 2 tulina nabbi. Tulina ani? Nabbi. Kati n'ekyo sitaani ye yakikutte bw'ati n'akibaka kubanga akimanyi nabbi buli bwavaayo aba aleese obubaka mu bulungi oba mu bubi. Genda oddeyo osome Bayibuli. Era nabbi buli bwevangayo nga babuuza ozze lwa bulungi oba ozze lwa bubi kubanga ajja agamba bw'ati bw'ayogera Mukama kola bw'oti oba bw'oti. Era bannabbi tebeepankibwako. Ye ajja n'akugamba bw'ati bw'ayogera weetereeze agenda kukola bw'ati. Kakati ye sitaani yakiraba nti nabbi direct afuna obubaka okuva eri Katonda obwo tebwetaaga na kumala kuyita wa musumba obwe bujja direct. Genda okole bw'oti, genda obagambe bw'oti. Kati awo gundi we yakikwata. Kati bwakikwata ne bajja ne concept yaabwe ey'okwagala okulagula abantu baagala obbalagula. Kati bannabbi abo obulimba bakoze ki? Era boogeddeko scripture eyo kyovola nagibawadde nnyo. Kyovola tujagadde tugisome ggweyo giwulire ebigirimu Yesu bw'abannyonnyola. Nabbi naye nga bannabbi abatuufu gye bali. Nga bannabbi abatuufu gye bakola ki? Kati bwe owulira ogera wa nabbi gundi owulira nabbi naki? Kati abantu bagenda okujja okubuga nti ovawa nze nabbi gundi nabbi weesikamu bwesisi kubanga nabbi omukola ki? Naye nga bannabbi abatuufu gye bali. Ekyo kikono kimu ku bikono ebikola ekkanisa. Kikono ekyokusa evangelist, omubuulizi w'enjiri. Sebe ekyo kikono kinene era mwe abategese conference y'ababuulizi b'enjiri ekyo kikono kinene kyekimu ku bikono ebikola ekkanisa. Evangelist omulimo gwe gwakugenda kuvuba era ng'oli wano oli evangelist totuula. Bw'oba toyinayo muntu yali alokose ng'oli evangelist genda weetereeze. Oyinza okuba calling gy'olimu siiyo. Genda okole ki? Weetereeze. Omulimo gwa evangelist kuvuba nga bwakola ki? Bwaleeta bw'ati bw'ayogera Mukama bw'ati ogwo omulimo gwa evangelist. Era ntera okugamba abantu nti Pastor Kayanja si pastor wadde tumuyita ani? Pastor Kayanja evangelist. Era bw'ayimirira mu position ye oyinza okulaba omulema bwawona. Buli bw'oyimirira mu position ye ebintu byekola buki? Bwekozi. Mukama yebaziwe. Amiina. Ekikono ekyokuna kyekyomubulizi we ekikono ekyokuna kyekyomusomesa wa Bayibuli. Omusomesa omuki? Ekyo nno Katonda akitubanja nze ngwamu ekyo ekiti. Bulijjo simanyi nti Yesu yali musomesa. Maze kulya audio Bible eyo zennina. Audio Bible Yesu yali musomesa. Era n'okumuyita bamuyita musomesa. Muyigiriza, sebo muyigiriza, sebo muyigiriza. Yasomesa. Kakati Bayibuli egamba nti abantu bange babuze olw'okubula okola ki? Okumanya. Kati kyovola tubagamba nti muteekeewo abasomesa mu kanisa. Mubateekewo kubanga eyo gy'osobola okubuuliza omuntu ekibuuzo. Nze okubanga nnyimiridde mu bulokole nasoma essomo eriyitibwa Geyeena n'eggulu. Omukyala bamuyitanga Joani muganda wa Pastor Chiwewesi yansomesa essomo eryo. We nakyukira ne ngamba nteekwa yasomesa ebya Geyeena byonna ng'omukazi alinga abadde abirimu bye tukola. Bwe yasomesa eggulu naye ayanirawo ne ngamba wano nteekwa okulwana ngende mu ggulu. Oba kiki oba ki? Era namubuuza kimu bakola ki okugenda mu ggulu? Nangamba ekintu eki kasi otambulira mu butuukirivu n'obutuukirivu n'okwata ekitabo kino eky'amateeka kikola ki? Ekigamba ojja kutuuka mu ggulu. Awo wali okukyuka kwange. Omusomesa akola ekintu kinene nnyo mu bulamu bw'omuntu. Kakati temukoowa kusomesa. Mubateekewo basomesa kubanga eyo omuntu gy'abuuliza ekibuuzo byatamanyi tulandulula tugaziya n'onnyonnyola akantu kamu abantu tebamanyi na kubikula Bayibuli.
tebakimanyi nti ino ne Bible oli abasiraamu ababayiikiriza oli ajjayo akantu kamu mu Bible bw'ati n'akukubira okwo naye ng'ate takimanyi nti baakateekamu kutugamba nti ne gundi yakola bw'ati yali akola bw'ati ne bw'ati kyobola mulimu empeerezi ne bakugamba enjulizi ne bakugamba gendako egindi ne bakunnyonnyola bwe yakola bw'ati yafuna kizibu bwe kiti kati abantu tebabimanyi. Mukama yebazibu. Omuntu asembayo ng'ate mukulu nnyo mu kikono ekisembayo ye musumba. Omusumba oyo nno Katonda yamuwa obuvunaanyizibwa kubanga bano bonna abana abameka bali wansi w'omusumba. Era oteeka okuba ng'oli aposo oli nabbi oli ani oteeka okuba ng'oli wansi w'omusumba w'ova n'ogenda n'okomawo. Mukama yeebazibwe Yesu. Era omusumba aleka endiga zonna 10 n'anoonyeemu ekoze eki omulimu gw'omusumba. Kati abasumba abali wano kino nkibagamba muddeeyo munoonye abantu mu maka gaabwe gye bali, muve mu bitiibwa bye mulimu. Anti nze munnange ensala bw'obanga omanyi nti oli musumba oli wano ebintu nnyo bibaganga nga tuli mu conference zaffe, tuddeyo mu maka g'abantu tubanoonye, tuddeyo tubalambule, tusabireko abantu mu mayumba gaabwe. Teekawo okusaba okwo ogambe nti omwezi buli wiiki esembayo mu mwezi nja kubeeranga mu mayumba g'abantu 5 gye tujja okusulanga mu kusaba. Gwe tumanyi impact gy'ogenda kukola mu bulamu bw'abantu. Obagambe nti tugenda kugendanga olwokutaano luno tujja kusula wuwo, Monday tujja kusula wagundi, Tuesday tujja kusula wagundi, Saturday mu wiiki eyo esembayo mu mwezi. Okiwulidde? Okitegedde? Kizaamu abantu baggwamu amaanyi ne babeera ewaka nga tebakyasobola okweyongerayo. Bwe tugenda okuyitamu tusobole okukuba bannabbi b'obulimba, tetugenda balumbagana waggulu eno, babalumbaganire eno wansi. Ffe ne tunyweza abantu ne babeera n'emirandira emigu ng'omuntu takyasobola kugenda wannabbi wa bulimba nga takyasobola mulimba kubanga ekitwala abantu mu waabo kubalimbalimba. Naye singa abeera ali strong mu kuyigirizibwa mu kufuna ekigambo, Bayibuli egamba omuntu anywezebwa na kuwulira kigambo kya Katonda. Naye ne tumala omwaka mulamba nga n'omusumba neewuwo tajjangayo tamanyiiyo omwaka mulamba. Kyova olaba mbagamba basumba tuddeyo amayumba tugaleke. Ffe tulina amayumba gaffe ge tusulamu malungi nnyo. Yes, tugende ne mbuli obuyimba bw'abali bwe basulamu bulimu ebiku, tugendeyo. Ekyo kigenda okuleeta impact ey'enjawulo gy'otalabanga, tusobole okuyamba abantu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Anyway, bingi nnyo situsobola bimalayo kati, naye nze mbasabye mugambe musumba ategekeyo ekiro kimu tuyite especially abavubuka yabategekera byonna. Nakoze testimony yange siddi, nakoze obulamu bwange obw'obulokozi, mwawulira obulamu bwange obw'Emisiri mwabukola ki? Kati ate obulamu bwange bwempiseemu bw'oba waliyo omuntu yali ayiseeko mu ddungu mumuwulira nti bayita mu tanuulu, nze Katonda mpisize wantu wotalowoozangako. Obulamu bwange nabukoze, testimony weeri, DVD ya mutwala eri ya music eno ya CD y'obulamu bwange obw'obulokozi, nabuno testimony yange eri enkadde yonna 255. So mu ebyo nali nzigabira abantu bwereere naye nga tenteekamu ssente nengenda ne bazikola kubanga sina gye bazikolera. Paka bwe banga nti nga ndaba ssente nzikola ki? Kati abantu nzibawa. N'olw'ensonga eyo nabadde wa bayimbira mu luyimba naye nja bayimbira ku overnight. Lwe najja kati njagala tusabe nga sinabavaawo. Mukama yebazibu. Anti nabeera mu music, nze emyaka gyonna 37 mbadde mu music gye nnina. Nazaalibwa ndi mu music. Nze mama wange okunzaala yanzaala nga ndi wakubeera mu music. Nakola ebintu bingi nnyo nempeereza secular music emyaka 23. Kati nkoze gospel music emyaka kati giri 5, giri emyaka 15 nga ndi mu music. Nyambye abayimbi bangi bajjuli Mutesaasira, Bugembe, baani nga ngedisinga ennyimba zaabwe, koze bingi lwakuba kati mpulira nga music yanta